gwegwanan lifestyle nze segaba Murshid waliwo omwami omu abadde yakayimbulwa okuva mu kkomera gy'abadde yakakulungula emyaka 10 yattiddwa yakubiddwa amasasi ne bamufumita ebiso okakkananga obulamu bwe bugenze kati omwami ono ye Simon Peter Otim era nga alisa abaana bana mu mbeera bw'etyo ono yayimbulwa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omukaaga kati mu kuyimbulwa n'akomawo ewaka n'abeerawo lwabadde lunaku lwakuna olw'eno wiiki saawa zaabadde 2 ng'ali waka omukyala baana n'omugenyi kati abazigu abajjidde ku pikipiki 2 kikambibwa okuba nti babadde bana naye ababiri be bayingidde era mu kuyingira ono basoose ne bamukuba ebikonde ensambaggere era ne batandika n'omufumita ebiso wanoomu eyabadde n'emmundu yamukubye amasasi mukazi wattu ne yeemulwa n'adduka mukyala w'ono omugenzi n'ayingira ekisenge n'omwana era ne yeggalira kati ye omugenyi yabaddewo omukyala agamba tategedde engeri naye gye yadduseemu kubanga kiri munnange kyabadde kikangabwa ky'amaanyi kati omwana w'omugenzi ono ng'amanyikiddwa nga Jude Simon Otim era ng'akola awo ku Cafe Javas e Namatembe yagenze maaso n'okubanga ategeeza nti taata we yaliko eyo e Iraq kati mu kukomawo yagula essimu naye essimu eno kigambibwa okuba nti nno yali nzibe nga onaagamba nti kakengendeko wano eno munnange nfuna essimu essimu nga gy'oguze ate baagibba bubbi kati ndowoozaawo kwe kuyingirira emisango egyo gye basobola okubeera nga gimuviirako okusibwa kati mu kusibwa baasooka ne bamusalira emyaka 20 aba famire ne bajulira era ne bakendeereza ku kibonerezo emyaka we gyaweze 10 ne bamugamba adde waka kati namwandu ono nga ye Prosy Namutebi ali mu nnaku empitirivu era ng'agamba ekyamazima ye yagenze okuba ku nduulu abantu okugezaako okubataasa nga bano abazigu bamaze okufuluma kuba agamba nti bwe yaleekaanye bamugambye nti toleekaana bw'ona aleekaana naawe tujja kutta kati munnange olw'entiisa eyo gye baakoze yasobodde okubeera nga naye aguma naye ate bwe bamaze okgenda n'akuba omulanga agamba nti nno abatemu baneeno baleekaanidde waggulu nga bagamba nti n'ekyo kiwedde n'ekyo kiwedde kale tetumanyi kikyabadde kiwedde naye nga ye basobodde okubeera nga bamumiza omusu era ono waakuziikibwa ye Katakwi yalese abaana bano Akireo Kivumbi onondono nga yakulira security ya Robert Kyagulanyi Sentamu bakyamunoonya tebannamufuna akigambibwa okuba nti nno ono abakuumaddembe bamukutte bwe yabadde ng'agenda mu maka ge era ne bamubuzaawo kati mu mbeera bw'etyo aba National Unity Platform nga bakulembeddwamu President Robert Kyagulanyi Sentamu agamba nti nno aba famire basobodde okubeera nga babategeeza nti ono Akireo yakwatiddwa era nabo tebamanyi mayitege ye poliisi egamba emisango gy'oyo tetunnaba kubanga tugitegeera naye bali bannaffe abalala bagenze maaso n'okubeera nga bamukwata ndowooza be bayina ebisinga ku ebyo kati epas ononno naye ndowooza yeegasse ku Azawi okulumba bayimbi banne embeera eno yonayonayona yatandika olunaku Azawi lwe yavaayo n'agamba nti nno taata we yafiira mu bintu bwe bityo munnange yali mulwadde bujjanjabi nga tebuliwo bulungi obumala olw'embeera y'amalwaliro n'ebirala era munnange n'ayitira awo kati mu mbeera bw'etyo
N'anenya, tino ulida nti ono, bamu wade zino sente, oli bamu wade zino, oli bamu wade zili, chokango ready, oyogoba wade sente, aina endala. Kati mumbera bwetyo, epas, na ya sobulo kubera anga wagira zawi, chiyali ayogede ni wakuba denti, we salamu evi wai, edi Kenzo, yenga gamba, ataiza kukiririza mubantu wabali violent, abantu wabali karakasa. Kati epas wabadde achaziddwa ku TVM aina byasobodde okubeera nga yanukula specifically ayanukudde abayimbi babiri kuno kuliko Edirisa Musuuza ate era nayanukula ne David Lutalo naye kasoke nkutereyo ebyo byabadde nga yanukula David Lutalo kubyayogera David Lutalo wabanga akwoye achideke sibya mpaka sibya mpaka bwabanga maybe abiyogeddeko nabako watuka nga akoye nga alaba chimumenya achideke walwa balaba jo chipikinga app je bali obo kitegera nza sirowoza anti abantu bandidemedde ku muntu omu atene yeteke ko badde nimbonze nayogera fenna tuze tuogera ne tucha yogera because bichagenda maso sotu ino biogira ko gubanga oina wotu useno belango okoyo biogira ko kiri okke waliwa abalala bagendo picking up babitwale mu maso kati ngafe fetuchafa yo gubanga wako wachite sibya mpaka teri ya mutuma era mu mbere endala ono asobodde okubera ngayogera ne kundowoza era nokuwabula kwa wadde president wa federation Edirisa Musuuza era bino bye bigambo byasobodde okubeera nga amugamba nzise gamulishe David Lutalo ne Eddie Kenzo message yenyizo bawa bekube mutima obo kitegeera Eddie Kenzo kyenyizo mugamba yengo omuntu I think asirikeko asirise teyejusa because ebintu ebimu abirekale mebyogerako because bimulabisa already ali nyo kusaidi eri. So chida vika. Antibuli chava yogera. It's more hell bent kusaidi eno. So sometimes chiba chirunji nyo. No sirikanze nzize wano kuhogera. Sizize wano kuhogera nga mtu wa NOP. Mwali mundabie yoku ku headquarters za NOP. Mwali mundabie yoku mjalo kwesi mbao. I'm not even interested. Mkwesi mbao mbeko mbeke chifo chembeda nacho.